then do yes, yes, yes. The other. Then the other. There is one. But you're calling them. Huh? Era nabo gwakutuusa buvune bw'amaanyi ku muntu nga na kino kimenya amateeka ga Uganda kawaayiro 2022 Mulwana Patrick, Mugabi Julius n'abalala abakyanoonyezebwa kigambibwa ng'ennaku z'omwezi 19 November w'omwaka 2024 ku ddwaliro ly'ensambya St. Francis erisangibwa mu Makindye Division mu disitulikiti ye Kampala mu ngeri emenya amateeka mwatuusa obuvune obw'amaanyi ku Odong Alex. Have you heard and understood the charge on count two? Omusango ogwokubiri oguwulidde era ogutegedde. No understanding. I'm not saying did you commit. Ogutegedde. Did you commit the offense? Waguza. You are not guilty. Entered on count two as well. Count three. Omusango ogwokubiri kkooti ewandiise nti ogweganye tewaguza. Omusango ogwokusatu era nagwo gwakutuusa buvune obw'amaanyi ku muntu. Na nagwo gumenya wamechi n'ekikolwa kimenya kawaayiro 2022 amateeka ga Uganda Mulwana Patrick, Mugabi Julius n'abalala abakyanoonyezebwa ng'ennaku z'omwezi 19 November w'omwaka 2024 ku ddwaliro lya St. Francis mu Makindye Division District ye Kampala mu ngeri emenya amateeka mwatuusa obuvune obw'amaanyi ku Munyanda Anthony. Have you heard and understood the charge on count three? Amusango gwokusatu oguwulidde era ogutegedde. The plea of not guilty is entered on count three as well. Basomedde emisango client waffe Mugabi Julius omu ku tiimu ya Fangon Forest. Basomedde ne Mulwana Patrick client waffe umanyi nga Alien Skin. Ku misango egyekuusa ku tuusa obulabe ekigambibwa nti baatuusa obulabe ku bantu abatabaddewo mu kkooti babasomedde emisango ne bajeegana wo Alien Skin abadde taliiwo ti abaddewo olredde ku remand ku misango emirala tabasobodde kumusomera emisango gino egy'okutuusa obulabe ku muntu naye Julius bamusomedde emisango. So bongezzaayo okuwulira omusango guno paka nga on Monday bagenda kwongera kuwuliza kesi zino ku Monday naddala okuwulira bail application.